You come to the center. Yeyauta supu wabanansi mukatale. Yali enkoko embisi bayita mukamoli. Kasile kapo sindisi binyo bali wali edwa. Zungulu. Abantu abamu tuogerera, mbu abantu betuleeta ku Zungulu tubapangirira, simanyi tubakola tutya, simanyi kino, simanyi kiri, abalala mbu tubawalana. Kale naffe okutandika n'olwaleero, katubaleetere abantu abanywedde mu bannaabwe akendo mu kuyimirizaawo Zungulu. Ku bano tutandise ne jeno Mubaraka Munyagwa mugaati gwa bata. Mukulu abantu bagamba mbu wasoma bya katemba. Ate sibira nkomu na katemba. Tubulire ku bya Katonda okusisinkana Musa e Egypt. Musa bali bamusindika e Egypt. Olw'okuba Abamisiri bali bakkiririza nnyo mu ddogo, Katonda yamuwa eddogo. Wamma tubuulire, owulira otya nga tukutadde ku Zungulu? Mpulira bulungi naye ne nswala mu famire yange akatonotono. Ate ekikuswaza kiki? Omanyi Kazungulu muyinegeje mukaleeta ate nga mubifuulira ddala katemba bye tukola. Baatugambye mu buli kawungeezi abaanawo bakulindirira luno. Yes, yes. Nze abaana bange banninda ssaawa 12 ku mulyango. Neera bwe ntuuka essanyu eribeera wakatolimanyi. Nange bwe nakola nga nkyali muto, kubanga daddy yakomangawo n'omugaati, amenvu n'amata, ndooza n'ababo kye baba balinda. Akawungeezi abaana bange mbayimbira obuyimba. Obofu obw'ekiganda, obw'ekizungu, engero z'ekiganda. Gwe katoddayo na mugaati. Kale tuyimbiremu nga bw'oyimbira abaana bo. Abaana bw'enkoko obw'obukulira musanja Katonda n'abukuuma kikwabanga. Koncha yegwe olichawa n'abanene nga lubagolodde kikwabanga. Obayimbirako kambuli lunaku. Njabala, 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 toli nsanzo muko, njabala. Abakazi balima bati, njabala, toli nsanzo muko, njabala. Bwe balima neba wala, njabala. Abaana bo kabe bakulindirira okuddeeka. Nze mukyalo wange agenda okufuna masaji, mu masaji para. Nze mwe masaji ingira. Omwekwatira mutoli kwebyo. Mwe naaliza ne mu masaji nga ne mutereza. Kati yeto muyimbira mukubuyimba. Abakazi nga banyumirwa okubayimbiramu. I wanna take you to Jamaica, African lady. I'm gonna marry you. You're gonna be a reggae man's wife. Nakamuyimbiranga nnyo. Ebyokuyimba nga bikunyumira nnyo. Natandikira mu senior 2 ne njagala okubeera rapper. Nga siyimba bino bate rapper. Wow, wayimbanga buyimba ki? Kakongoli joke chikajo mwatu kamenya. Kakongoli joke chikajo kamenya bubi. Kakongoli joke chikajo mwatu kamenya. Kakongoli joke chikajo kamenya bubi. Watch this. Musakata, mukyalawe bamusakata. Bamusakata, that one. Temwayi yanga bwamwe. Tukusomero ne muddomu muddomu ne mutandika kuyimba. Teacher tondigida emigo tondigida. Tonchakala nagenze yo lwalumu. Teacher tondigida emigo tondigida. Tonchakala nagenze yo lwalumu. Tubulire erinnya lye ery'oku stage. Nemuga anja kulisalako. Mujja kumpitanga kanomunya. The I'm a spokesperson. Kanomunya. Kyokka Mmeeya Munyagwa. Naye abantu bagamba mbu omutwe gwe munene nnyo. Guno omutwe olw'okuba munene. Kyovola munene okusinga kujja abalala. Katonda yakuteekamu obwongo bwali bungi. Weewaanye nnyo ssebo. Kati tubulire nno ku bya Zungulu. Yes, Zungulu mulaba. Nnyo nnyo famire yange yagala nnyo Zungulu. Nyo. Tubulire Kazungulu katandika katya? No, basoka kusoma mitwe ja mawulire. For example, nzijukira luli chali ku CPS. Gundi ono yali oyo gundi oyo Frank. Nagamba, era muzungulu. Mmeeya Munyagwa bamukubye emigo n'aduma. Tosubwa Zungulu. Nzungulu natandika. Kati nno muzungulu leero tuli kubya musaija tibamwanga. Mukabalole bagamba nti omusaija tibamwanga. Nekitegeeza akeekyo maama. Kitegeeza nti omusajja tebamugaana. Muluuza sigenze kaabalole. Kati bw'obeera nga oli muwala muto, basenga bwe bagamba nti omusajja tebakola ki? Tebamugaana. Gye bakoma okugamba musajja tibamwanga, nga ne sirimu Yesu anta, awo sirimu waayagala. Ezo empisa bwe tutazikyusa, tuli bubi. Madamu, empisa ez'abantu banaazikyusa batya? Nga buli ssaawa baba ape. Abantu bali ape wane Uganda. I feel ape.
Why? In my heart. Why? When don't ask me why. Abali ape babanga bano. Engira. Kiri wano. Mwe abali ape katubatwali ku musawo w'ekinnansi mutubuulire lwaki buli ssaawa muba ape. Ndi musawo ate nga nkola n'emirimu gyange emirala. Katubuuze ku batuuze batubuulire oba ddala oli musawo wa kinnansi. Muvubuka, obedde oli mufere. Okoleyo ki? Katubuuze ku munne. Babali! Omusajja empewo zimulinnye kati afuumuuka buweewo. Yo nadie a Zungulu, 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 Zungulu.